Ndi bulungi nnyo obulamu bweyagala weewaawo nga covid atunyigamu naye nga alhamdulillah obulamu we buli kimu kitambula. Amannya gange nze Ronnie Mutabaazi, ndi musajja Munnayuganda, nkola ne Bebe Cool nga omu ku bamaneja be era nga ndi mu Gagamere eyo. Oli mu Gagamere? Ndi muyimbi si manager kyokka. So okay. Flavia chaliwo. Flavia yakushinga nga music wo. Namulindwa yali munywanyi wange unfortunately taliwo. Atulaba. Namulindwa kwagala nnyo mu America eyo. Yali atulaba. Bebe Cool tuli ba manager siri omu. Tuli ba manager nga banako batano. Brand M. Segera. Waliwo akwasaganya ku kwambaza Bebe Cool. Waliwo akwasaganya ku music wa Bebe Cool production. So, production. Yes, production ya music. Okay. Okitegeera kati bwoba wetaga Bebe Cool netaga Bebe Cool ayimbe wano sebo tukoze tutya oyinza okuntukirako nenkubulira what to do netaga Bebe Cool akole bwati okitegeera so twekanga twenyigidde emirimu almost jonna. Kino wekitinze nkimala. Kati mu nsonga zonna zewetagidde Bebe Cool bonkubira essimu teri kyesimala. Ofuna kyengamba booking ndi bweru ndi Canada njagala Bebe era mu kutuusaako ne tukola omulimu gwo n'oba happy nnyo okitegeera era weekanganga kabenga Cleberson oba omu ku bamaneja baffe abalala nga yafunye omulimu okitegeera naye asobola okuleeta ku tebo ne tuguteesaako omulimu ne tugumaliriza ne tujja ne tukolera. Cleber akola mirimu ki ku brand y'omusajja? Cleber naye manager. Cleber naye manager. Era nga yakuba t-shirts ezo zolaba n'enkofiira za Gagamero family. Cleberson we yatwambaza ne tunyuma mu Gagamero family enkofiira ezo za silent majority yakuba. Mulungi mu ekyo. Omusajja yampe asiima nnyo. Omusajja talina buzibu. Ate nga Abaganda mugamba oba Abaganda tugamba nti akola obulungi asiimwa. Okitegeera? Nali njawo simu nevuga nalina waka olunaku olwo lwa Saturday. Ne mugamba wange boss naga asoko jekeka naduka zambwa okutuuka ego omusajja tankwasa ebisumuluzo. Puliambo yaje kujjako mbukali kawanyi tekali kawani mmotoka weeri takuba nine mmotoka nga bbiri sirine mu yokka so otansanga mweri nonsanga mu ndala. Kyaka kuba ali tebakulaba ngogivuga ne bagamba kyowe mu ka film ne okumpe yo naine motoka already. Segere so nanyongerako okitegeera kuba janyongera kate yalinze kuba bwe yankwasa ekisumuluzo kyayo namubuuza kino kiki kuba n'ekisumuluzo kya Benz tikiriga zine mmotoka za mufa. Sajja yakuwa Benz yakuwa South Africa mu Germany yampa Germany South Africa ezo ziba nnafu. Ne maana kisajja ekyo kyasalawo nnyo bulali. Ate nga yampa yawane producer waffe yagabe mmotoka mmeka ko? Yagabe mmotoka bbiri ate nga si ekisoose ne yali manager waffe Josh bamuwake mmotoka Cleberson bamuwa mmotoka bbiri byebintu bya Bebe Cool bebe so sinze sibyewuunya ate naye kimanyi tomwewuunya Faro mumanyi akimala omusanga mu mmotoka akimala nga toyina omwegendereza kuba n'akayumba akakuwa okakasa oyinamukwata bulungi. Nze nali ndabyeko bayire bino ulisitwana binyuma naye kankyogere nali ndabyeko nali ndiyo nakeerayo nnyo omukyala najja n'omwana we nga mulwadde azimbye oba yali alwadde kansa muno namuteeka ku mulyango mukazi omukyala n'ateeka omwana ku mulyango namuganza simujjaawo ne bamubuuza abasirikale lino ddwali noga nedda nze ono gwe mumanyi simujjaawo omukulu agenda okufuluma nga twasuze tukola obukongagenda okuba omwana gwe bakasusa nagamba omukyala maama namugamba mukama wange simujjaawo wano gwalina okujjanjaba omwana wange nze bwe nkimanyi ne tujjanjaba omwana. So that is Bebe Cool. Tayabukana nnyo ku ekyo. No, Bebe Cool bamu understandinga lwakuba kyali tapretendinga okitegeera omuntu atapretendinga ebiseera ebisinga balawo mutegeera. Bw'ogamba nti nze Faruku sinywa chai wa mata okitegeera oyinza ogenda mu mandoga bawera kale nogamba nze nywa wa mata sinywa mukalu abantu bagaba baweraga bwerazi naye just that is you nekitwala obudde okuyiga naye oba kuyiga bakunyumirwa. Obuzibu bwammwe ne kayobuzido buli ludda kuba nakulabye ovuddeyo ng'otabuse bubi nnyo. Si Gagamero yavuddeyo bino mbikola ng'omuntu mu kiti kyange olw'ensonga Gagamero nga yo itiza Gagamero kinene Gagamero tuyinza obutaba na budde bwa wisdom kaye
okitegeera so nfuddeyo ng'omuntu olw'obulumi bwe nnina eri omulenzi manager w'omuyimbi yes at the same time okitegeera nfuddeyo olw'obulumi n'obusungu nti omulenzi asusse ani oyukaye otyo munonza n'erinnya eryokubiri eryokumuwa kuba wisdom tekimusaana okitegeera omuntu yenna ayisaamu abalala amaaso n'abalengeza erya wisdom liba lisusseewo okitegeera kino nkikoze olw'ennaku n'amasimu receiving anganza oluusi gesobola gamba bebe nti wayi abantu nga batabuse ate bebe kulu ng'omuntu talina budde bwa wisdom not at all ebyokukola bingiko oba nfuna gagamiro brandi nnene gagamiro butugamba tuyiwa amaanyi ku wisdom wisdom tuba tusuula okitegeera ne just era naye ate just ngezaako mutereeza mu layini entuufu because alaka alina ekikyamu mugamba azookuke byakola si bya buntu biki byakola ebitali bya buntu byogamba Ronnie omusajja temumutegeera byayogerako bifu wisdom oyo mu kampo yamu wisdom nze nakajja okumanya nti yali ayimba gospel so addemu alokoke bwabanga yali mulokole ng'ayimba gospel olw'ensonga olulimi lwa wisdom lukyafu olulimi lwa wisdom lukyafu waliwo minisita ani oyo yakwatanga empisa ne gundi omwami oyo muddugavu lukodo be bantu beyandibadde asobola okuteekako empingo nti wisdom okuva lwatandika okwogera ayogera bigambo bikyafu nga byonona community nze sobola biisa mukama naye kyenkuawemula wisdom muganda wange bwe nagamba kukwata simenye nkuzanyire ku bigambo bya wisdom ne mukamera muno jjajjijjako okitegeera ate nga wisdom ayisaamu abantu amaaso abamusinga emirundi mutwalo okitegeera wisdom yenna akusaamu ssente kubanga ofiisa abalala kikyamu wisdom tojja kubuukira bujingo tojja kubuukira bebekulu nkubuuza gwani wisdom tumanyi wonna wojja obusente ababukusaamu nosooka otobya abapresenta n'obatobya n'amalusugo gano ngeri gyogana nnyo n'okasuka emikono ngoloza byokola byanjawulo byokola bikyamu wisdom kyusa mu mbeera zo n'enjogera eri abantu abamu nkulayirira ga Katonda abalala bonna wandibavumye yesu ne bebe cool brand yange ogyonoonye nnyo omusiizeeko ebisooto information gyempa wisdom eri bwe tufalo atule wansi ajjukire n'emyaka gye gy'ana mu 9 amanye nti bebe cool ng'omuntu aliko abantu emitwalo ng'ebiri emabega ani owana mu 9 musajja mukulu wisdom kayiwaasa tumu 2 mukulu mwetegereze bulungi ne face n'enkanya zino wabaka nobwati amaaso si wa myaka gino waddako kwegamba okutyoboola kikyamu naddala ng'otyoboola omuntu amaze emyaka mu industry myaka nga 2+ wakajja omwaka gumu oba emyezi nga 9 naye ofuuse ekizibu gwolaba ngaekikuliisa oba ekikuliisa kuvuma balala kubasimulirako bisooto nakwefuula nti gwoli wa kitalo ovumye ba mama fino ovumye basajja mivule kikyobasinga kale oyinza okuba obasinga naye balirira ku myaka gye balina obawa ekitiibwa olwekyo okitegeera nze mutabani wange akimanyi bulungi nkolagana ne bebekulu bulungi but tamanyi nanyo oluganda luli awo naye yalaba lumumba ndi kusimu ndi kusimu wisdom najja naye ngaekimuli kukama bebekulu naye nga n'amanya gamuyita malala amanya gatyoboola so yalina okumuza dadi who is he and what is he saying okitegeera n'ebyokumugamba nebinzigwako ngolabira ddala singa omwana ono abadde muntu nnyo wa Luganda ku bigambo bye yali yatula mu kamwa ke kiba kityoboola alaba nga batyobodde mukwano gwa dadi we oba ofuna kyeŋŋamba abaana ba bebekulu obalowoozaako tebategeera obalowoozaako nogaa naye ebigambo byenvuma taata w'abaana bano ebyaddala bikola bitya famire y'omusajja ono onfuna kyeŋŋamba bw'obanga gwolina kapasiti gy'omutwaliramu si gwe munti mwamutwalira otegeera ye musajja owuninga Amber Heart Foundation ekitongole ekikwasaganya abantu abalwadde b'obufuba okitegeera so he has these big people baatula nabo ne babako kye batuukako naye omuntu ng'omu ku bo bw'alaba gwe oli gwe bawa ekitiibwa gw'omutyoboola omufudde ebisooto falo ku kibulikika kitoba kirabika kitya bebekulu agamba atya ku kyakaye bebekulu obuzibu bwa bebekulu ne kaye wisdom mba mukakasa nti omusajja abatyoboola obuzibu buvaawa kakati n'omunnange ensonga ya kaye abaganda bagamba nsaarwa oba bakiyita nsaarwa njogere bwentyo gwe kubamu akafaananyi ka bebekulu n'ekitiibwa kyalina n'emyaka gy'amaze mu industry eno ng'agitobera oba atoba okubeera kyali
otegere emyaka nga 2 n'okusoba otegere alina emyaka gye bwotula wansi gy'osobola okutunuulira bebazze nga batambuza olugendo lwa music industry ba Chameleone ba Bob Wine ba Juliana ba Ragadi otegere teri yali atobodde ku musajja oyo nga muvubuka oyo Bebe Cool Chameleone Bobby Wine ba Juliana ba Ragadi yes beba tubosobola ogamba nti batambulira wamu babadde bamumanyi nnyo n'okusinga Kaye tosobola kugamba nti Kaye ayina kyamanyi ku Bebe Cool n'ekimu era ekyokulala tosobola kungamba nze tewali nsonga yonna Kaye gy'alina na Bebe Cool naye ensaala otegere emyaka 49 alabanga Bebe Cool bamulese nnyo oba alabanga abasajja mivula bamulese nnyo is not a young boy 1 2 ye muntu agezezzaako okubaako watuuka ng'ayita ewantu wamu n'alemererwa okutuuka because of his arrogance otegere n'olulimi lwe olukyafu yes ali arrogant nnyo nti baliwo balinnya tayiza kulinnyawo otegeera era ntumunamulyaku ng'agamba alina simanya waatera ogenda mpozi nga bo bagenda kiro mu budde bw'abalalu atagenda mu budde bwaffe abategeera kuba simusangangayo okakasa gye yagamba nti atera simanya okugenda simanya pulezidenti amumanyi omusajja abeera ne pulezidenti mu state house abeera ne pulezidenti Bobi Wine waliwo balaga baita pulezidenti Bobi Wine oza gwabeera nayo bamawo kuba biri abo ne si pulezidenti Museveni oba pulezidenti w'olugambo Sebuya akabeera nedda oba pulezidenti w'abasawo abaganda ate tusima mafiina ono omukyala yani oyo kulanama akaye president bwamanyi otherwise omuvubuka oyo akyuse mu mbeera ze nze I'm not attacking you I don't have any bias on you like kuba tosikumanyi nnyo after all toyina kyamaanyi nnyo kyamaanyi kyakumanyaako okujjako okuba nti nze zekyereza I'm a concerned citizen nti oyo noona community Kaye ofuuse nuisance ovuma buli omu Kaye ate ayina omuze gw'okuvuma nga bakasuka emikono ati omanyi wegenderezanga nnyo omuntu abeera mumpi bw'ati bw'omulabanga mumwogera agezaako nnyo okwogera abasinga nti ayinza n'okulinnya ku mmeeza no mumuwa attention kati Kaye bino byayo era mulina obuzibu Farouk kankusoke nkuddeyo kemabega kati Farouk mwabamu ku basajja batusibyeko Kaye mutusibyeko Kaye baba mbasibyeko mutusibyeko omulenzi oyo even that is not important ekyo nkigamba abantu Kaye is not an important person Kaye kiki ate tazimba nsi agizimbulula Kaye bwazimba talina kyazimba Kaye mutusibyeko mutya tutya tumusibye Kaye ayeta bwini nti oluusi mukubira ffe abantu abavunanyizibwa oba ala abavunanyizibwa nga bali bisi ne mugaka tuyite Kaye waffe awoganemu naye mukugana n'ayitawo bantu kati yaba asuubira nti bampadde platform ndi w'amaanyi mu ggwanga era naye akimanyi talina byagamba kyobolaba wegendeza nnyo interviews zonna z'okoze naye nze ndaba nnyo interviews otegere era ye njirabako eddakiika nga ziizo nansomye nziraba neziraba z'oba okoze naye Kaye agezako nnyo okukompisika nakuba nakonerera jjukira amalusu gatonya gati ayogera gasammuka bwakola bwati emikono otyo nze ndawutinga entegeera ye kweli yes ndawutinga entegeera ya Kaye I doubt entegeera ye because byokola si bya buntu Kaye talina plan gwe tunuulya Kaye n'essaati n'obusaati bwe bwemuli obw'emikono emimpi obwo mwayogerera n'asamulira abantu amalusu ati talina nnyo plan talina plan nze era wegendeze nze lwe nawulirako Kaye nabadde ekigambo omuntu omu lwe nawulirako Kaye nga linga yegera ekyobuvunaanyizibwa nalinda nenga oba kati akuze naye ate bwe yamala n'ayona nenga Mukama Katonda olina amaanyi ne Kaye gwamufu tasobola kuba mukama wa Bebe Cool ate gyali tasobola kuba mukama wa Bebe Cool gwe mwalonda tasobola kuba teri yalonda Kaye abamulonda ffe tetwalimu okitegera kyengamba nti UPRS osanga naye bwe yatuula nenonyayo omuwoggana Uganda awo so bawogganira omanyi organization zonna zisanamu abantu ng'oyo okitegera wegenda nnyo ku mikolo egiri high end bayinza obutamuyita egiri high end bayinza obutamuyita naye balina emikolo gye bamuyitirako yogamba oyo mumuleeta ajja kutonya amalusu awoggane nnyo batulabe nga abaliwo era bwajja obuseera ebisinga ne kamera zimutululamu zitya zigamba ono agenda tutwala era ne editing ziba nyingi nnyo mu bigambo byabayogedde Bebe Cool tavangayo kumudda tasobola kitegeeza ki okuba nti Bebe Cool tavangayo kuddamu Kaye first of all kirina okulaga Kaye nti Kaye si level ya Bebe Cool n'eddakiika neki
ate nange sinza ali awo nti ndirivuze but nze nvuddeyo mu kiti kyange ng'omuntu sivuddeyo nga gagameero okitegeera nvuddeyo nga concerned person olw'ensonga ali ku brand oluusi zemanyi ezitulisiza emyaka asigako ebisooto azifudde ekitagasa Bebe Cool doesn't have time for Kaye. Saturday kona Bebe Cool nemugamba omanyi oba nagamba manyi roni genda no kino kikola nganzi omuntu okitegeera ate era nga ne Kaye njala muzza mu buntu okitegeera yefuula muguwe eddalu naye si muguwe ddalu just amanyira ajoga olinga ngamba nti Kaye waliwo abamukozesa Kaye oyo nga bwe nagambye mu ntandikwa nti yenna akozesa Kaye ali ku buzibu nti ne ssente ze zimufa akozesa omuntu omukyamu project ate tugambe gwe omuntu atatya bakulu abambira bujingo n'obambira ba mivule gwe buli ajja gw'obambira n'obambira Ministry of Electoral Commission n'obambira badolo sabalamuzi teriko otabambira okitegeera omuntu yena okwebuuza naye ono atatya atalina gwatya kiki ennyo okitegeera awodde mabega n'ogande kano ka project kajja tufu kafuse ekizibu okitegeera era nsaasira nnyo yenna akusaamu olukumi lwe tamanyi nti ateeka nsaano ku mazzi nti tolina faida oyonoona mu kifo ky'okuzimba oyo ozimbulula Bebe Cool okuteri atalina nsobi okitegeera naye ekikulu kya byonna kiri nti ensobi yo gyekuumidde mu kugamba goganya okuva mu nsobi yo ofuuse bufuusi kitagasa oba ogezezaako okutereeza awantu awamu kyentegeeza kikino nti ate nebino ebya State House manya Kaye na Bebe Cool amaze ebbanga lyonnanga mukwano gwa president bw'okinoonyerezaako ennyo he has been a friend era yatuuka namuta mutamanyi wange amaze ebbanga ddene nze ebbanga lyonna Bebe Cool ne president era mukoledde ebbanga ddene way back mu myaka egiyiseeko ono Kaye omulidde kuvadde nga mukwano gwa president just of recent we alimba mnabadde mu State House mabiti netayina nnyo makulu Kaye okitegeera nze ne interview eno obureeso nategenda kulawo nnyo nti saga nnyo twefuule nga abamuwa amakulu okitegeera ate nga tagalina nfuna kyeŋŋamba Kaye okuba nti ye yasalawo aveeyo abire omuvumi w'ekyalo oba omuvumi w'essaza nze nyina gwe nabadde ŋŋamba bagambaga full figure nti avuma nnyo simanya ali akola full figure tannatuuka Kaye one full figure mukyala okitegeera ebibanyiiza bibajjako mangu so bwanyiigamu it looks normal naye omusajja gwe otandika nze maani nalaba interview ya Guy accidentally somewhere nga avuma basajja mivule amaanyi gampeddemu nenga mukama singa ono yabadde amu interviewinga ku musajja ono ebigambo yadde ayogera gwe n'ofuna n'amaanyi ageyongerayo nga okyamu interviewinga ate ng'ali biza mukuba amalusu ati nga ye omanyi taswala kyanaku nnyo okubanga oswala nga tomanyi nti oswala okitegeera Faro era Kaye Bebe Cool yamumasindi ye Kaye bwe yafulumayo kasita Kaye mwamutunuzaamu kamera yasooka yamanya nti ani w'amaanyi mu kitundu nti Bebe Cool atandika kasita mwamutunuzaamu kamera ng'omwana yava mu kyalo n'ajja mu kibuga yayimba music wa gospel n'amulema nze gwe simanyi n'agamba bwe yamagamba yayimba yafuna ne kwa awadi mukama yeebaza oba yazifuna bwe bamutunuzaamu kamera ye yatabuka butabuzi Bebe Cool naye lowoozaamu ku famire y'omusajja lowoozaamu ku bagobezi b'omusajja lowoozaamu ku bantu abalya ku musajja okitegeera nga tonaba kwagala kufuna cheap popularity obuganza obwo obwalayisi nga bw'oyagala ofuna n'osalawo ovunza omuntu n'osalawo omusigeko ebisooto omufula ekitagasa okitegeera kye ŋŋamba kyanaku nnyo era kiruma onfuna Faruku nze okujja netandika okufiisa Faruku trust me nze lumu nasangako omukyala enankulaga nali ku mafuta gattoto omukyala bwe yandaba najja n'akasimu ke kaali kampine kino kinyumya nnyo bwe yajja kyava ngamba waayi maneja omusajja mwamukola kyono nga ndaga kifaananyi sina vidiyo omusajja mwamukola jakasajja kavuma musajja wange nga faani naye faani yo obulumi bw'omuleetera ku mutima buba bungi bulaba nga talina kyokoozinga ffe tuyinza okwesonyiwa ne tukulaba bulabi obawo nga naffe otwonoonera mungeremu obwendala otufudde ekitagasa gwe n'otuusa n'erinnya lya artist lyakoledde emyaka mikanga omuyita linnya kyamu ddala ng'omuyita gwe byoyagala ebikusanyusa ne
ebisanyusa gwe n'omutima gwo. That is something else. Oba olina ekirala ky'omwagaza bannange wadi artist musirise yenkana atya, wadi artist ali busy yenkana atya, wadi avaayo abantu abalinganza bagamba nedda ekimala kikola ki kimala. Because ndidde ku Bebe Cool ebbanga lyange lyonna litandise okukola. Otegere nkuba esimu gawa kino bwe tubake nje tugattagamya. Abantu bangi abali mabegawo bamulyako abatalina ddoboozi nze lyendeese oba lyentusiza mu kamera nga bagamba kale nze genda ku page yange minaki nasharinzaawo ku muvubuka oyo abantu bagamba tutaase weebale nnyo genda bambi akasajja mulaba bamukowaddakaye ninga tebalina ddoboozi. You go on my page Ronnie Mutabazi ojja kulaba wansi comments eziriwo nti abantu bagamba weebale otutakantamata nze zona ayogera ki ku nsonga zino munnange nno ziwena omulaba oyo mulala era mukyala wanjawulo. I'm 100% sure bimutuukako wayo onaavumya omwami onaakoze bwati neziwena ye mukyala ensonga bwe zirwawo okulya like tebimulya nnyo because abadde mu bulamu bwa celebrity banga okusegeera naye kati kambuuzeemu Farouk gwoba obeera nga Rasta yebbaawo guli mukyala we bwe n'owulira omuntu amusiga ettosi omwaka guno omwezi guli enkya weekend si ku interview kiruma naye va ku muntu yeekuumira ewuwe nagaa nedda kinnumye but it's okay tojja mulaba nga naye avaayo ayogera ku muvubuka oyo she will never because n'obusirise musirise nnyo she will never kati nze nvuddeyo osegeera I wasn't sent by them. I am a concerned person. Ate nga ndi manager w'omuyi. In fact, ezimu ku examples nzo okuwa muvubuka oyo Kayi nti Mary Luswata yalinga gwe omuwala oli yavumanga omusajja onzijukiza Mary Luswata muganda wange yaliwo ng'avuma omusajja n'amufuula ati ninga tena kye yamukola bw'ombuuza ennyo Mary yes naye afterwards Mary nga ensema z'omukwata nasangako Mary one time amanyi ganzigwa mukwano wamusanga wa nina gye namusanga batwali ku Forest Mall emanju namusanga amanyi wali ne big size amanyi ganzigwa ningamba mukama munze ningamba yona yavumanga omusajja otegeera ninga bw'ombuuza n'ekiki ekyakukozanga eno naga nayagala kuyitawo forgetting nti oyitawo naye oli omuteekako ebisooto negumala negugwa okitegeera kingamba nasanga Mary Luswata ningamba bose mugamba manyi Rasta omukyalo nayitaga kuyamba yes I family stood mugamba manyi omukyalo tali fine kati ngulaga kye bayita Bebe Cool ne Mary wabala bajja kikakasa Rasta oyo ayinako yakwata nawa Mary nga tewali kyakoze nenga abaddamu kwata nze nkimbimanyi okiga kingamba nagamba kwata Mary munda mugaga naye nga ebbanga lyonna lyamala nga amuvuma mukwano ngoyinza okukwata ku mutwe naye ne period ya Mary yakola atya yagwa ate nga Mary yali mukyala omukyala oyo oyinza obutamuteekako nyobezoga omukyala she's a woman after all ayinza okuba yali agenda balinayo bali bakyakala oba Bebe n'amuyitamu ayagadde mubavo n'atamubongako omukyala ye bw'ata anyigama unaatandikira naye kati gwe ani omuvubuka Kaye gwe tutasinkanangako anyway anti oba tukoze tuti obusungu obujjawa vaayo ogambe nti wayi Bebe Cool okubanja sente zange wezi tumanye nti kale otubanja sente ndana okuvuma leero n'okuvuma enkeera n'okuvuma okwosa enkya omwaka emyezi ofaaki. You're killing the brand that has been made for 25 years beyond. Bebe Cool kikya planning kubanga nga musirifu yasiri kuba tabiwulira tabiraba teri kyatalaba anti nga bwe nagambye nti eriisoli omukulu awaddugalayo oba walaba omusajja ono mu nsi eno mu industry namazeemu ebbanga alabye bingi ebisinga ku kino onfuna kyengamba bingi byalabye ebisinga ku kino bino bye tukola tuddamu bidde era nkula nkuguli kuba Farouk nkakasa oyinza oba wali okyasoma ng'owulira Bebe Cool Bebe Cool brand nene ebbanga ddene nkubuulira amazima agakatono nti gwe Kayi avuddeyo olwaleero mu myezi 8 mukatogera mutiisa nnyo tulina kyosobola mumegulako kubanga alabye era alina statement yayogera lumu mukama wange oyo nansanyusa alina kwe yali amuyitavu nga namugamba gwe oba oyagala okumanya bwe bayita mu muliro jangu obuuze nze because ayise mu muliro ayise mu mayinja rocks n'aziyitamu n'agende
eri ukiga kyengamba kati kayengo jeko kuba nti brand ogisaaba ebisooto brand ogyonoona Bebe Cool ng'omutana kyajja kuddamu Bebe Cool tajja kukwogerako era bwe bumwagala kota musimbe mukamera mbuze ku muvubuka oyo mwogereko oti gw'olina kyomumanyiko ekiri okusinga okusinga ku interviews omuggyako bwengamba nti Kaye nanyini faamu eri Kaye nanyini mayumba gali talina bw'aba asobola nze ajjeko eno mulageko ku byenkozeeko gwe bw'oba osobola jangu kulage nti waye kali buli bwange jangu otegera jangu nkuweya 5-2 ofunewo okwebaka Kaye mwana wa mulaalo gwe muliko nange ndi mwana wa mulaalo bayirewo mukadde wange mulaalo otegeera omanye alina mentality eyo kati omulaalo twali tumanya omu kabwejumbira musaba munnamagye asinga mu kati ye bwe yamanya nti ekyejo ayinza okwekwasa alabe nti alya sho omuvubuka oyo talina magezi nkuwulira nga bwatero bivuma abalayiza stupid fool alina ebintu byakola nembyewuunya Kaye agende mu kanisa Faruku afukamire yeetondere Katonda akule mukulu mu myaka naye akule ne mu bwongo otegeera nti Kaye ayonoonye community Kaye awumula nnyo Kaye addidde brand ez'amaanyi azifudde ekitagasa respect ni kye bayita brand olinga ngamba nti walinza okubaawo ekimutuukako tetulina kya kati bino ebyokulwanyisa byetulina eriyo omuvubuka oyo byebino ebigambo byenjogera Bebe Cool si yamugiza wataba muntu nga amuvumye direct nojja vuma fani wa Big Eye oba ojja vuma fani wa Mama Phil oba bamusajja mivula abasajja they are followed otegere omuntu okusanga eyo kuba Bebe Cool tajja kufuna time ekwatako na lugalo lwe tajja tubaho wagamba nti owayi wuyo Kaye mbu Bebe Cool ayinza okunoonya Kaye nambulwa tasobola naye kankubulya ebigambo bino nti abantu ensi gye tutambuliramu nfunda okitegera Kaye nkulaba nnyo ku boodi ekuuba ekuzeeno era oba tuli ku boodi obavuga alina moloka yo oba nenkadde eyo byotulovuga ejja kusiraana kwogenda okubita omuntu akuyambe okukoleza battery nga faani wa mutumu gwe wavuma muveewo bubi okitegera ensi nfunda so gezako okuba hambo nze omusitula ne muleeta ebintu byammwe ne biggwa mbanga mulina obuzibu okujja ng'otutta emyezi ng'ebiri ng'omubuulirira how to talk in public omuvuka nawenda kwogera mu bantu by the kankubye Faruku twali ggulu eyo wa General Salim Sale gayo najja naye natunuulira gayi actions ze ne byemumanyi ngamba naye Mukama Katonda ngali ate is a proud arrogant boy akutte enkofira agitunuza eno adinyisa bugere buno obutono tuno butoys aliati obaka yo mulala gwoliko yoyo Kaye nze natuko ofuna ekyo zinga obunvubuka anywa enjaga katali wamu kati najja ne basobola bamuma microphone alifutaz n'agikwata ng'alwanira microphone my name I'm God Kaye yasobola nakweyanjula embeera ze si za mu bantu jjukira bino byayogera Uganda jjukira ne gundi esiiri awo eteredde amalusu kasuka emikono sisobola kuba na muvubuka oyo ne tutule ntumale dakiika era ne bwe muleeta natudde naye natuula eri okigera si mutuufu bitatule ajja kutandika butandisi because kamera bwe mutunamu abanga ati omulabye matugambe Faruku nti muba critics abaliwo mbu Kaye yazze yekuwemula mbukubazze okwogera ku bantu abali Kaye awemula nnyo teri kigambo kinene Kaye kyatayogera teri kigambo kinene mbukaniza embya ku ngolo Kaye najja bamusubira okubaluka anytime era sigubaako ntambula so ekyo criticizing abantu asobola okikola naye akikola mu ngeri esembayo okuba enkyamu bino ebigambo byenkugamba balala banagamba kyalidako abalala gendako Mama Phil gendako abantu abalala buvunanyizibwa bajja kugamba oyo omwana nedda ebigambo bino olulimi lwe lukyafu nnyo nga amazzi ga sewage I am telling you olulimi lw'omuvubuka oyo lukyafu era agende yetondere Katonda afune n'obudde yetondere buli omu gwavumira tubadde busy mu studio that's all I can tell you n'ekirala tulina ebirala tubadde tuyiya bingi okegeraweddeko yagwako netuleeta sarenda naye weyagenda muli kuki enyimba weziri muli kuki muganda enyimba weziri bwaba tulina kyebayita right time ate twakaleeta Edith K Edith K ako kakyaganya okuvaayo naye si kabi sikabi yakamala ejjimba akavuga mpola obudde bwako bwe buno kubanga tugenda kasaaka amaanyi
tugenda kasaka balina covid atunyize neto alina plans ennene tugenda kasaka amantu abenti katambula ku lugendo kaluka mulungi nnyo idipike mulungi Alani ali kukiye Alani naye alina ennyimba nno sebo Alani alina ennyimba muganda wange oyo kyali wange ali kuki Alani alina ennyimba naye akadde kano oyinza obutabuza muntu kikyoliko nti covid asibye embeera nti olimba ne bweyagala oluta muganda wange tuleme kwekwasa naye Diamond naye nabakuinterview ku TV yali radio Diamond bazifulumye nali wawulyamu Diamond yagamba oba bakalaba ku interview ngagamba naye covid kyamukoza baddamusi gomba covid anyize byonna naye nga all in all tusaba Katonda obudde bujja tuka bate omulimu gwaffe ate ekirala kijja enyimba weziri trust me tugenda zifulumiza kumu fulumye Alani afulumye Rasta ina a lot of projects brand meka wanezola nti ziri ready nze being sincere oba covid oba ki nga ye ready being sincere sijja kulimba music wawa namenya nnyo era amenya nnyo abayimbi baffe nti jukira corporate yagana abasajja bali balina kibeta corporate oganula omwana ngono yaniko basiba wano muvubuka Omarenga ku myaka gye n'ebbanga ly'amazenga yakajjango olimba lusaze amawanga ne waka gwakola ali kirasi nene bano bamukola abaffe wegendezezi video za Bebe Cool ziwaya wegendezezi love every day video ziri high end tegeera olusi luyinza osala naye kintu asamu sente nyingi olusi zatasobola kufuna awe much ayagala kibenga kirabikanga kyabasajja bali kyekino okolebwa tukompitinga n'abasajja copyright kyogamba nze copyright ndiwagira eyizo okutumenya mugeremu obenda naye bwe erimala okukwata eribe ina kyakasente keyinza akawerako okitegeera kati saasira omuvubuka nga Wyke Benda abavubuka abagezaako okustrugglinga naye ngaolusi nesente zasasulwa tezenkana olusi Bebe Cool ku concert okitegeera olusi talina mani getegekera concerts nga Bebe Cool akyaba kyasanga obuzibu bungi awe bamachi asamu akasente bafefe boots abo they are good bakola waka mulungi naye ng'olaba olugendo lukyakola ki lukyaliwo naye nga corporate kijja kuba kituyamba mugeremu obendala okuba nga tubako tutuuka okitegeera kuba ate n'okwesa kuba Nigeria my friend bayinza okutta genda n'abeegiramu n'abenyigamu n'apambana naye nga bukyobumanya sente zafulumya nyingi nga bwokiwulira bw'ovanga ku muyimbi wa Uganda alinnya ennyonyi n'agenda mu America n'ashootinga n'akomawo anti mbusizize mbuzaani musabba just bigambo bwanalabanga YouTube channel etandise okutambula jagamba olwa musamu sente otegeera ate Bebe Cool ebbanga lyayimbidde of course waliwo by'osuubira kati Bebe Cool mwavu ekikyamu waliwo by'osuubira nga shiwadde Bebe Cool omusuubira obanga akola video ennungi ate omusuubira agenda kukwata video emitwalo 5 of course omusuubira kukwata video ya high-end bagamba abayimbi batano obakube cricket over ofune sente ogende mu America ojoge kwata Bebe Cool nga namba emu muteke ku list yo eyabagenda okuba amutwale mu kasenge bateesaganye neyo muteesaganye omwe milioni za 3 omanye nti kati ekyo kimazi otyo okitegeera okwate omuyimbi Gravity nkukubuli abantu bagenda okukubira show gambe yes mullo okwate Gravity omuse ku list y'abantu bagenda okukubira cricket over number 2 amuwezize mbadde sagala basoma mu numbers mbadde just kusoma bayimbi batano okitegeera kwata Bebe Cool namwadde namba emu bagende mu kasenge ne promoter amuwe sente ze akugambe milioni ga 3 bobanga namukubisa cricket over mu bagenye ngemu akume kwa 2 musajja wa kisa then okwate Gravity kubayimbi aso okuba lugogo okwate Lutalo bayimbi bameka basatu ogende mu bakyale eyo jeyo ka Spice Diana ako abantu bakategeera okateeke ku list eyo okwate Shiba goma ncholimpa gwe manager kichomanyi ku bya studios se eriwo kuyamba abantu ekabere yagigaba oba ya Bebe Cool studio eriwo kuyamba buli muyimbi kanchogere ndozo obusembayo studio eriwo kuyamba buli muyimbi Bebe yakinogoza bulungi achogera nakikatiriza era mbadde in fact some few hours mbadde bahola na masanyalaze fina nga ino muyimbi abayimbi be otegera ne tufundikira tumwadde next week akwata omuyimbi we nga ina producer we otegera ajja kola oluyimba agende ekyamannyo kyayinza studio bagitukolera
tebatusasulira abaproducer tebajja basasula paka okigere bw'osanga producer waffe osobola okubaako koomuwa nomugamba manyi nkolera oluyimba okigere n'ebyobweredde banaye tebinyuma ennyo oganyamba onkole oba n'amaanyi agamugamba nedda yongeramu ka keyboard nedda yimutula mu piki kuba wasasudde yes naye nga studio yabwerere yes batyayo abantu simanyi lwaki batyayo bannange temutya Gagamel Studios mujje tukole ennyimba mujje tukole videos ate kamera tuzirina ekya kamera kibeera kitya nga bwe ku audio music ku audio studio era kamera tabajja zisitula baziteeke mu motoka bakuvuge mu sebo muyimbi bakutwale ku site Nansana bakushooting munnange otambule obasiibule mwawukane of course osaamu ku mafuta noga tukobeti nofuna olusi director gowesiga of course nemba mine ntegedagana ya njagala Sasha nomuyita nakolera video mu kamera zaffe zetulina nomuwasiriza no ne kitambula okay